Uganda Byogere. Wangi, mwami Mirundi. Latifu sebagala. Muroge? No. Kuduke misinde. That's a very good strategy. Echo mubasobola chokola mu Uganda wano. Ni batono. Muwanga chivumbi. Yeye kasobola. Yeso. Muwanga chivumbi mmanyi mugezi. Ono we ne Atemusiram. Butambala. Si kagundi kankaganyo. Recording ba why? Nchenyo butali recording na chiraba ko sebu mashaka president. Mashaka president na azibizisa ni recording ebitali iyo. Ne yefu tuina amanyi gensi eno. Nababuza ndi abange nali mu chachi kubanga tewali program ya sawa mbizi nali mpulichinga mu chachi echo kubiri ngati muli moderator ndiga mbabi sase ni abantu babi nyo bantu babi baina malishi umuntu akuteka kichi nitu chota koze ngamanyi consequence nti muyinza n'okufa kijja kuba kibi nnyo kati eno government kebazalawe anti mwebali abantu bali bakona bali bakona kyali kayimbera ate bushabi nze mbabuli anti bushabi worse than Rwanda genocide nga tusaba ekyo kigende wala omuntu nedda bano bakyozenya bali mu makomera bayitirivu n'okwata sibufu ngwe n'ozimba ekizimba enkeera otwale business yene yebakeruzira n'okwata kitatta nomuteka kundi ya kubia habana kubanga kugwalese boda boda zizo that's a kappa mentality gwalwa lukurode wa pusi nti pusi yu emese na yorubute ijiria nebo jibuza ntibazizu kurubo bubaliri aji nti subi abalibira bubaliri nti yawe mese zili za lobu anu nti umkazi nganya mkanya kana naruani ile chifoche nebamu kuba nebamu fungula oli ya genze bugenze mu land office na abala gira na kwa lechaba kati wawe sentinel yagenze ajejiteka mu kago planning aduka alidusa chapa na yota alidusa ola bali bazimba kebizimbi atipo bamanyi befa tubabuza nti do you really sit down okutegera naye mwanango omuntu alibwati ali atya singa katonda teyawa mwana adamu mutima mugumu na butajukira temwali zadda abakazi chechitu zaza mkazi lakini nakanti nkoma kano lunumi okamana nakati ateka nzale ya kubu kade ulumi tukwela vidi ya kastatu pamleva nola bangu ulia fuda zala ya vidi mde ye wandula kuna kati ya ina security wanji kana banu ubuongo buwa bubu buba mti nkweta umbo za nti haba nubi bala gawa haba mje balie bombo nti bombo ya lia fana na atia haba seja bubu buti mwebe mwajia kuhu bali bala gawa where did they merit amanya mshika ya gamba ndi history does not repeat itself fools repeat the mistakes earlier fools made in the past yamanya mshika ya gamba fembio ufuzi batu kandi nedda history repeats itself does not repeat itself a situation emerges with the different key players ne ngubamaza kutuka mumbera yoli kakati muamboza chibozo kwa second kwa muanga chivumbi. You study the Islamic community. Abasilamu batunuulire. Abasilamu bangene ne babateekamu ekintu ekigamba nti minority. Even where they form the majority. Kati ne babeera nga endangered species. Tife batutunuulira nnyo bakola ki. Kakati as a result nti mu madini gonna abasilamu be balina centralized center of authority. Kubanga bagamba. Ndi wadde abazungu bamma kakungulu kakungulu oli omuzeeyi yayina kubeera kalifa nti bw'osoma Nigeria bagiyita batya Sokoto Kalifeti kakati kalisa kakungulu tulina gwe tuyita amiri tulina gwe tuyita kalifa tulina gwe tuyita gonde kakati kakungulu yali asana kubeera kalifa kalifa abeera n'abantu be abamukkiririza mulaika agakaani naye nga talina nsi kati babagundi abazungu bayagala okusanyawo kakungulu naye ku kakungulu buli mukulembeza ze mu Uganda kakungulu zi family praise evaito lolowai mubalangira bonna ye kasana n'okumpa okulayini ye baagijjamu mu bwakabaka
atene chiwa kakunguro firigonde ti atula ne kabaka akolaji muganda wa kabaka asikira kwa kabaka talina na kabaka chibana limi yaka jinka kakakunguro ya ikulira kachiko kabuganda kakabe mirimu where he managed to okuteka mwa basilamu abenja ulo atenga kakunguro bazari wane bende chiwanuka banyabwe babere ere baganti mukolaga ne bende baganti yoya basempo bwali mengo kwako kwako ni baganti uyu banabera I don't want tino mwana uya somera kisubi kakati situation eri mu Kampala ifana neje luko agaja kuwangula obwa meya ekizibu chawe baba de sebagala ne lukwago nga basobola okutta akalulu olwokuba ba China Central Center of Authority bayina ennyumba enzadde gye bagenda gye baalaze ne batuula ono naavaamu lukwago tolina okumukwata kati never ati lukwago bwayitamu kajegere n'ensereko ajja kuyitamu why kubanga nsereko agenze n'akola bwati nti banne bonna bemuyita gundi rebo MPs sekikuba yakubyakabasi nga bagirwa omuvubuka oyo yajoga ennyo babadde balangirira kalantini omufu kalantini atali ye nyama bifu buli kimba akiyingiramu kasaba kubye sekikuba yamubatudde kwa yamusibako sekikuba ababanja kalantini atali iyo bamusiba mbu yakube mundu yatu omundu obusungu ne bumera ejokulyo nulyo na ne bali okabali zimbe abantu obusungu ne babuteeka mu ekizimbo lukusa bakubye kabasi olabona omwana mbwate kamwa yavudde nagende busenyera na ababatula mbwate kamwa eri yakajaze bie yakafunye iyo grupu yansere katao nasigalira atya ate wanyi papu mkwano kwa wange nyo neko programu babu ya bagamba tibajanga kwa programu yange na katunokoka wadwaluwa directive ya ba UCC ya baba kwa teko na imu balabi kaka kubanga obujozi waba numbu mjie kwa mkole muti ya mjie gendo, gendo ngane gendo jeke lady elimu makago jonyo ne TV yo jinsi jeko siza kwanga kakati babu mkwano kwa wange na iwa liwe chintu ekiti sensitive jota sola kugamba muntu nga hainzo kunyega babu ayagala obwa elders mwanyina ziziwa afude nakawa kati ate mutani wa ziwa ayagala obwa meya that's not good it's not a family good strategy bali badde bali kakoo muna agenda oba bakulu omwana nasigala we would concentrate ku babu nkubanga omwana atandika butends ono ye yagenda ku East African gundi nabera speaker nakola ki in fact nze bwe ntunulira speaker oyo manya gundi ziwa nenda bano omulala omulezi bamuyitane omutabani wabo sendira ku speaker na manya mushika you cannot be secretary general of a regional body not the Kampala no tula no ense tambulia mu regionalism continental regionalism why ECOWAS sadakani why our countries have found themselves ngati zisobola kubera wo as states kakati tugenda tufominga regions harmonization I cannot be in East Africa nga naliko speaker nga ziwa nonga nti ndi mu Kampala wano no ku region kakati atembo bajayo special wandi rakazibwe atembo agende mu Africa Union ne baleka wa amanya mushega the first secretary general of a revived East African community nomuleka una rotinga it can't chiri mu Uganda mwoka subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.